Okuva olunaku lw'eggulo akakiiko k'ebyokulonda kabadde mu kaweefube n'abeesimbyewo okukwanaganya enteekateeka z'okunoonya akalulu okwewala okukoonagana nga bali mu kampeyini naddala mu bitundu gye bagenda. Olwaleero kino kikomekerezeddwa ng'abeesimbyewo 8 batadde emikono ku kiwandiiko ekikkiriziganya n'enteekateeka za kakuyege n'ebirina okugobererwa. Naye pulogulaamu ey'awamu tukkiriziganyiza ku pulogulaamu eyo era buli omu n'ateekako omukono ku pulogulaamu eyo. Abeesimbyewo bana bokka be balabiseko mu buntu nga kuno kubaddeko Professor Venantius Baryamureeba, Maureen Kyaria ne Elton Joseph Mabirizi. Abeesimbyewo buli omu okubona Munigina ate ne Retired General Major Benon Biraro owa Uganda Farmers Party. Abeesimbyewo abalala bakiikiriddwa nga Edwin Karugire akiikiridde President Museveni, Solomon Kaweesa akiikiridde Amama Mbabazi ow'ekisinde ki Go Forward, Michael Kabazi Guruka n'akiikirira owa FDC Dr. Kizza Besigye, so nga Gabriel Okirol akiikiridde Abed Bwanika owa People's Development Party. Tugambye poliisi batuwagatuberenga tugina tufayinga buli mu district ezigenda kuvingira laale ate omanyi bw'ogenda mu district beniyinza kukyenginga. Mu nteekateeka eno akakiiko kakkiriza abeesimbyewo babiri, Maureen Kyaria ne Elton Joseph Mabirizi, okukolera awamu kampeyini nga bwe basabye. Ne bansaba mbegatteko tutambule babiri, nze ng'akiikirira bamaama nga Mr. Mabirizi akiikirira bataata. Omugaso mukyo nti abantu babe n'eddembe okwesalirawo mu mitima gyabwe. Kulaga ggwanga lyonna Uganda ne bannayuganda tetusobola okubeera n'obukulembeze obuvudde mu kulonda ne wabeera ng'abantu bonna bakkiriziganyiza nti gundi ompangudde ompangudde. Akulira akakiiko k'ebyokulonda Engineer Badru Kigundu akubiriza abeesimbyewo okugoberera bye basizzaako emikono. Bakolagane ng'abantu abakulu nga bannayuganda, bayisiŋŋanye bulungi nga bayisiŋŋanya mu nguudo zaffe. Tetulina nguudo nnyingi nnyo ziri awo okuva ku district eno okugenda ku district eri. Major roads are unique, so bwe baba bayisaŋŋanya baleme gandi anti ayinza n'omuwerezeryamu babayagadde naye nga so si kasuka ali kasuke nga si kasuka gi ono era alabudde abeesimbyewo okwewala okugunjawo obubinja bw'abavubuka obuyinza okutaataaganya abalonzi mu kiseera ky'akalulu. Abalina obutontono abalina ebirowoozo okuteekawo ebyo mubyerabire bannange, kuba security will not stand. Security eriwo eri mu mateeka tejja kukkiriza bintu ng'ebyokubaawo. Abeesimbyewo balabuddwa okugoberera ennaku z'omwezi ezibaweereddwa okukuba kampeyini nga wabaawo kye beetaaza okukyusaamu batuukirire akakiiko. Kakuyege atandika ku bbalaza wa wiiki ejja nga 9 mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga era akomekerezebwe nga 16 omwezi ogw'okubiri 2016 ng'ebula ennaku 2 zokka okulonda ba pulezidenti kubeewo. Gertrude Tumusiime, Witkwale, NTV.